Kale mbalamusizza ko nyongero baguzaako nsubira muli bulunjo nakula gulo still I took time nenchalira ko family ya Jenifer Chanzi. It was a very sad moment. Jina sanze wakawali. Ebintunga si birungi. Tebyabadde birungi. Omukama yongera okusaasira abaana mwenna abali ebweru. Omukama basaasire. Muva nnyo, muva wano e Kampala. Ng'ekibatutte kugenda kunoonya bulamu. Kibi nnyo omuntu okubanga wagenze ogenze ebweru ng'ogenze kukolera abaana bo. N'oddira mu keesi. Kiruma. Chiruma nyo chikuwase naku. Natuuse ku family ye wa Chanzi Jenifer. Tebabeera wala nnyo. Babeera wali bali awo kawala. Side zao erikuba liita batya na basanze nga wakabe kasubi. Natuuseewo nga waka bali mu nnyiike bali mu kukungubaga. Nasobodde okunyumya muko ne maama wadde ab'oluganda abalenzi n'abawala baganye okunyumyako nange. But we talk to the mom, jajja w'abaana. Nategeddeko nti omukyalo no ku myaka 38 alese abaana bataano. First born ali mu senior 6. Yageza omala ebibuuzo nyina n'afa ate nga nyina yabadde abaweerera. Waliwo emyaka w'obeera nga weetaaganya omuzadde. Bw'obeera kasatuka ku myaka gya 20, myaka 19, senior 6 awo, okuyingira university, akaseera k'omuzadde teyandifiiriddewo. Oba wakiriko omuzadde yandifudde omwana akyali muto, n'okula nga hasoli tegeera. Naye waliwo akaseera ako ng'okuzeemu myaka 19 awo, kutuuka ku 27, 28. Eyo ye moment omuzadde n'omwana ebasinga okubondingira ennyo. Okitegeera nti kati omwana ali ku transition ekyusa obulamu ave mu kubeera ava mu senior 6 agenda kuyingira ensi eno gye tulimu ey'okubatolinga ensi etalina mirimu ensi ejjudde okuboolagana ensi ejjudde okusosolagana. Bashir nkusaasiddeko nnyo mutabani w'omugenzi naye omukama abagumye. Tekyalwa kirundi muzadde kufa ng'omwana oli myaka egyo wakizikwa omuzadde afangwa okuzeemu okusinga kaawo ng'ofunye omulimu oteredde oba ng'okyali muto ddala n'okula ng'obonaabona lumu oba okitegeera. Naye awo kuba buli kiba kigenda maaso oba okiraba awo emyaka abaana mwe yasigadde first born wa Jenifer yeetaaga okubuddaabudibwa ennyo kubanga awo yabadde awo ye momenti weetagira ennyo omuzadde mu buli mbeera. Kwegyo emyaka omuzadde abeerawo ku lulwo mubi ne mulungi. Oba weetaaga ebintu naye nga tobirina. Maama weka gubira osobola okugamba olaba ku myaka gyaffe ze nkyakubira mamu wange ne mugamba mami siinaamu eky'etaano n'akimpa. Okitegedde wadde nange muwa nnyo. Naye olulowokera nga tolinaamu nga ne girlfriend tagenda kuwa. N'ogamba owaayo. Kankubire ku mami wange Naalongo mugende Naalongo manyi sooka ompeeyo etaano siri bulungi. Bw'aba talina yeewula n'agamba mutabani ziizo oba okitegeera. Kati so akaseera natusaasidde nnyo famire eno bambi abaana be kati atulidde abato abakyali abato ng'omukyalo ono yabadde asasulira abaana abo ssente okitegeera. Wano meseji yange egy'okugendera eri kampani ze zitwala abaana ebweru bananga abaana mbalabirire. Abaana bano bava e Uganda nga bagenze kunoonya ssente. Abaana bano teri ava Kampala ng'ali bulungi bava wano nga bali bubi. Natunde famire ya Chanzi nga mutufu abadde abayimirizaawo si bali obulungi ennyo kale naye abadde abawaniridde era nga maama abadde amwenyumirizaamu nnyo oba okitegeera. Yangamba ekimu abazzukulu bange masaasi tebagenda kusoma batya kuba yangamba taata waabwe abadde nga agula ebikozesebwa maama nga yatoola ssente. Kati okufa kwa Chanzi omuntu omu okufa kubeerawo kale era oluusi batuuka ntukutukuza Katonda naye sometimes olw'okufa okutamatiza. Okitegeera nti gundi yafa atya omanye omuzadde bw'akujjanjaba kaaguma nti gundi yafa nina mujjanjaba ekyo kyanjawuloko ye sofa mbadde mbasaba obutalekera famire zino peini eyo kuba kati bayinza okuba kyagumaaguma kubanga abantu bajja ne babasuzaako
Neri ndanga watu bagenzi nga Jenifer amazo kuzikibwa. Okitegeera. Ngata kyasobola kudda, tusha inaweza kudda mula bakomen. Okitegeera. Ede enako eziddakawo, embeera n'owulira nga mutufu ekuluma ekunyiga. Ebigambo bino byogera n'ennaku ennyingi lwaki? Lwansonga abaana abawala bano bagenda kukolerera bantu baabwe. Eyaleeta enteekateeka z'okutwala abaana ebweru tukwebaza nnyo. Watuyamba kubanga obulamu bwa famire nnyingi bukyuse lw'abaana bano abali ebweru. Naye muyamba abaana bano bambi mutaakirizeeko ebinaddirira ebimu. Mufeeyo gavumenti yaffe musitukiremu. Abaana bano bambi baana ba mugaso eri eggwanga. Okitegedde? Sente zebakole zibeezaawo nnyo famire kyusa obulamu bw'abantu bungi. Kati afudde. Famire zino zandigumye ng'omuntu afudde baba mujjanjabyeko kubanga bategedde. Naye oluusi abaana bafudde emirimu ebitategerekeka nti yafa atya, yava kalina n'agwa, bakabe baamuyira amazzi agookya, baamukola bati. Okitegeera? Men, famire esigala erumwa obulamu bwayo obusigadde bwonna because omwana yafa mu mirimu ebitategedde. So kampani zimufeeyo, omwana ng'ono waba alwadde, mubatikke mbakomyengawo. Abeere mu nnyumba nga mulwadde nga abazadde bamulabako. Kijja kukola nnyo amakulu. Tani okubalinda basooka bakole ki? Baffe kibi? Tusasidde famire eno omukama bagumye. Mujja kutereera. Nze wasomadde.